nachala woku mutimbagano kuno Prima Kadasha weekend avale na bayisamu gali. Nabanja munyivu nyo. Ega kala nkalatao abaina kabaina jebe sisinga na sisinga na. Echabadde ku sinabu. Ola wanjagala okwogera ne kolosayo ge. Tewayogera nabanja nayo ge. Echipesa sente kuogera. Netanga kufuka mwagizi hushu hushu. Bannange Ugandan TV presenters olemwa no gym no skin care ugly wigs ugly outfits engato zago lubege lipstick yalinga paint kwegamba TVs should do better. Katana fuba sayo liba kubiramu. Nze mujja kunkongokako. Gatezo lubege. Nze mujja kunkongokako. Ezo abasajja gatezo lubege. Mujja kunkongokako. Oyo kabampane. Oya ani ayamuzi. Oya si bad black Uganda. Black amna ina avayo na amugamba atya. Bakuba sirengera yo. Yamugambye. Dear. Dear. Anangira yakogera mu dear. Dear. But TV presenters depend on monthly salary bambi. Tebazanya gwansimbi nti obaba feranga fe we have more opportunities of money than them. Oloza namuyimbo alina mu kunsongo omwo batalina. Oyeje agambye fe. Ndoza baina forex bureau jabera. Kati echiva tuina mara muzi kati bugambo mwali ku forex yao. Nze ndo munnange bwe nsoma bwe mbiulira byawande sawe mbitunulira. Ayinza okubanga alina mu kunsonga. Arisha nita kubayi walewude kubaruwa yenti mularu. Ate kakati ya bifana nye storage. Owa. Mwatu tademo bifana. Linda ko. Ate kati wano tutu. Ha! Inza sire TV. So, tuwa kuteba nalunji ba TV nga muzikola ko. Omaichi nitu chino. Obuzivu wacho bulibwe buti. Toseka. Obuzi wachi bulibwe buti. Ba TV presenter wa mbakola kuu. Nadala haba wala. Mwanyo musajja. Okuleka anga ye set up yo. Waliyo musajja anga yes. Nefe chafe chita. Nechafe chita. Hadu wabali kuseti mwanyo nina picha chafe kaburu unji. Gweno vota la vikaburu unji. Hii usoro jita. Na yawa kazi look is very important. Chikulu nyo. So. Aha. Ugamba chujua yogira nengo seka. Elana kati nsobolo kuogira nga. To seka bajia kuluzo usaga. Ato lusa abantu waba seka. Obaleka anga. Chito. Abantu waba seka obaleka anga. Na ye. Mwala ya chao mwurenzi nga seka. Lumu nakola ko interview. Naline Ray Pioyo. Ngambuza kubi intubio kola anga. By the Veloz, Flora's Secret. Bikwasa ganya ntia malako ntia eno mede eno ngoye bitsi ne mugambo laba Remy chena soko okumanya munsi muno tininokola okwekolerera nyinzo okuyambibwako naye singamba sifunye ayambako mbera wo ntia okitegeera anti Simon ife tuli kumusala church soka. Ekirala ky'osobola okugamba nti nina edduuka ly'engoye ntunda engoye ezo nze azeenoonyeza olw'ensonga nti bwe naatuula ku dduuka n'endagiriza oba n'entula ewange n'endagiriza funira kino nfunira kiri kye nandifunye ku etaano nja kifuna ku mmeka ku kumi oba musanvu. Meaning okufunako nina kirega kigende mu kumi n'emeka 15. Kati ate okwagala okufunako ekumi nga nkyejjiddeyo ku etaano kitegeeza nina kwesitukira. Ogende kyokole kibayita okuyiriba. Ngende awo wemwe ebikira wiigi n'ebigalubindi. Kati buli we ngenda okweyiribira. Wendaga. Buli we ngenda okuyiriba. Tonsuubira kunsanga mu kakondo. Tonsuubira kunsanga muwiigi akamu kitundu. Not because sijirina. Naye ndi mu kuyiriba. Oba okitegeera. Tonsuubira kunsanga nga mazeeyo. Ekyo kimu. Wali okwagala okukakkana tufuna obulamu bwe tusobola. Kye kivaamu nti
tetwefaako. Bwe tunaayagala tufuna obulamu obwo. Obusanyusa abakomendizibwa okumutimbagano. Exactly. Tugenda kusanga nga twenyigidde mu bitajja. Oba ofuna point yange. Mu bitajja ebyo era be bantu bebamu abagenda okutwogerako oyo nno akola bw'ati. Senta azijja wano, senta azijja waki? Oba onfuna? Nze nkulimu isi kufuna. Kakati, nti netusigalanga tuli awo, nkoleki? Mbere mu bulamu bwe nsobola nga neeyiribidde, bajja kunvumirayo. Ngende mu bulamu bwe baagala mbeeremu, era nabwo ojja kusanga nga babwogeredde biki? Bingi bingi. Ne batabifuna babinoonyereza. Ne batabisanga. Nga kati essaawa zino, kati saimo essaawa zino. Tetuli bubi, ne tetuli bagagga. Nti omukama yakusaasira n'ofuna akamotoka. Teri muntu akkiriza ali eyo nti emmotoka tuzeegulira. Ebbanga lyonna bakitaddeko nti emmotoka bazizikola ki? Bazagulira. Naye ng'ate bw'obala abalamu ku mirimu nze gye nkola, nga nze nsobola okwegulira hali ya kawundo. Popale. Naye teri bakkiriza kuba balina ekibali mu bwongo nti batuwa, bakola bwe bati. Oba okitegeera? Kati ate bwe ndaba nga mukyala yaavuddeyo n'atandika okulangira abalala. Cause omuntu oyo ayambala ekibiri ekibi, tomanyi lwaki ayambala ekibiri ekibi. Tomanyi lwaki nga teri muntu ayagala kwambala ngatto ya gwalubege, Simon. Taliyo. N'ojja kwesanga nga busobozi. Abantu balina obuvunaanyizibwa. Nga bw'atuula n'akunnyonnyola layini yonna eri ku ye. Nga bw'anaagula wiivu eyakamu ekitundu, eka waliwo abatagenda kusoma, waliwo abatagenda kulya, waasula tagenda kusasulawo. So ng'ate okwambala wiivu ey'ebbeeyi, at least osasulawo osula ne batagoba mu nju. Kuba nago mawulire. Nga okeera ku macandwale, sigamba nti kisoboka oba tekisoboka. Nayokera ku makya Simon Ndwale bankolere ka wash. Kankendeeze ku bulamu bwe nnina okubeeramu. Nsevinga akasente olw'ebigwa tebikola ki? Bitalaze. Awo nno we ndowooleza nti baleke omuntu abeere mu bulamu bw'asobola. Tebasikaasika baana kubakozesa nsobi. Kubeera bangi be bakozesezza ensobi. Ffe tubalabyeko tubamanyi. Ng'oli talina yadde ekintu mu nju, talina ng'enkya wabaawo ekigwawo talina kiddako, naye nga ebintu byonna byalimu biri expensive. Oba okitegeera? Nga biri very very expensive. Nga wano kungulu tumulaba ali expensive, naye nga bwe tuddako emabega bwe bulamu bwe tunoonya. Bwabaawo abunoonyezza, well and good. Atabunoonyezza, tumuleke abeeremu abo bw'akola ki? Bw'asobola. Abeeremu abo mwobwo bw'asobola. Enfuna yo Saimo si ye yanampijja. Gwe mukama ayinza okuba ku bless nze oyina eno okola eno okola eri okola eri, akasente kayingira. Nze tomanyi nnyingiza yange na nfulumya yange. Gwe by'okola nze ndumu nagaba nali njogera naye mugambo olaba. Yes, iPhone simu nnungi ne sibuli atakwata iPhone titalina sente esobola jigula. Simo nze sikwata iPhone, nze ndi wa Samsung. Not because some iPhone sisobola jifuna oba sajigula. Naye nategeera Samsung. N'olaba oli ng'agamba yayogera biki ng'akwata na Samsung. Kikwate. Kati oba abamba zikwata bwe batyo. Lwaki olowooza nti buli alinamu? Exactly. N'amaaso. Nga bagatadde ku. Abantu bambi waliwo bitandi. Twali zamuli. Lwaki olowooza nti buli alikwata iPhone yalinamu? I think so, submission ndagadde nyeze eve w'omuwala lwansonga nti ffe tubyogerako buki bwogezi tugenderere. Oyinza okuba weesiga kazigo ka bbeeyi neesiga kaleisi naye ndabika bulungi. Anyway, tugenderere tuleme kukozesa bantu nsobi, tuleme kutandika kwejjamize. Tambi, dachikemu. Dachikemu, chisoka, ndi mbampita ntambi, ndi msajja wa njovu. Oyabira mwanyinaze, nasozi. Tuwa tuzizo luchikolo, echikolo, nakoro, kutano. Mbishonga tuzivu deyo. Echisoka, omwana afato buzeko. Tuwa hitu manyiri ya nasozi.
ngenda okuwulira nti yali alaba nnyo keeping up with the Kardashians. Nasoka n'agamba ayagala kubeera Khloe Kardashian, n'amugamba nedda. Njagala beera Kourtney Kardashian, n'amugamba nedda. Kale Kim Kardashian, n'amugamba nedda. Nagamba kale mba muganye nze kale neetuume Prima Kardashian. Shani n'akibeera ng'akisalako. N'ekisookera ddala nga tonaba kubeera ng'osonga lugalo mu banno. Here we are talking about fakeness. Okitegeera. Ekisookera ddala. Nasozi, mujjukira bulungi nnyo olw'akafaananyi akalivaira abaana ke batambuza. Ng'obulamu naye tebwali bulungi okutwaliza awamu. Naye nafuna engeri gye yeepimpinga essaawa zino. Simanyi oba omuteeka musana asobola obwangalamu eddakiika ebbiri. Ne tuguma, tetwafaayo. N'abeerawo omukyala mukazi wattu. So okubeera ng'olumba TV presenters si kirungi, naye wabeerawo abantu abamu abalwana entalo zaabwe. I was told she was attacking one of the TV presenters by no lutalo lwabwe nga lwa musajja, naye kyennyamiza okubeera nti no mu myaka gya mwannyinaze kati nganze kambere nga kafeero nantabuulirirwa mwannyinaze wetwaliyonka maama mu myaka gino wali badde okukakkana n'otuula n'obeera nga tolumba muwala oyo kwambi yeyamala n'asetolinga n'afuna omusajja alina n'omwana essaawa zino bambi nawo you count your losses. Tibali bagaana wadde nalimba wasiza bako musajja banna wadde nalimba wasiza abami bali ababiri ne kati yekanfu no wangi ntambi nzuno impossible tuli bagu tuli bagu musonywa obayo kwacho jikunya mu divebe nachu serinya wadirente tokola mufu kasazo nazi ne mpira kanedire mamba kadi nze nsubuga naso zijangu wendi nze nsubuga nta franka. Kale, tufudde wawo, ebyo nabyo bigwe ekibiweddeddaawo bannaayo.